kutuza jetuava. Ha? Ha, mundu zangewezi wali. Zembera na satu. Babu waina gama mboka sukari, ugwafe muliro. Akafe sika sukari, ugwafe muliro. Gwe tshesamu. Nazene chirala. Wakoseji. Nazene nkumbi. Nkumbi. Neri mamu ni miraha. Yo jire kama. Leave it, wama leave it. Yo. Japutema mavunike. Nkumbi jireke. Abange. Wanchi. Tulimo biri ya biri. Biri ya biri. It is the final channel B in the No. Onaku Rwalero, Uganda, Kede Kumari Ngaganaku. Amanene Babidi, Bafode, Onaku Rwalero, Wabiki Dwa, Onaku Rwalero. Pastor Igawike Wede, Orama Ulida Gata, Mlanga Galaganti, Omukuru no Yaria Fode. Nenduvayo final channel, Netubawa Katambinga, Omukuru na Yogera, Nenge Mberero Julida, Sinonji. Onako rwalero mukiro ekikesezo rwalero Pastor Igono yafudde era enteekateeka z'okumuziika zikyagenda maaso ze zitambula naye twagadde tubawemu ku Pastor Iga nga bwe yali era kye kyamufuula omusumbe w'enjawulo atamanyi Pastor Iga ye pastor oyo abadde asinga okukola ebintu gwe byolowooza nti yejjamu olukiraasi n'afuuka omuntu wa bulijjo. Pastor Iga abamumanyi mulimu history mbu yali mukubi wa ndongo yali kombo omusawo omuganda paka bwe yafuuka ate omusumba abadde alina TV aine somero ndoza ne church biriwo waliwo okuzuganya mpulira waliwo ate kojomu oba ye kojani oba chimbo wa oba chi nte TV atayagala jitwala ebintu biri awo omanye omuntu wofa amabanja we gavayo abadde ku shares wezivayo byonna byontadde temumanyi ng'abantu ndowooza kati tujja kuba tubigoberera naye kasooke nkwe ku Pastor Iga moments zotayinza kwerabira ku Pastor Iga ne pasta bagamba enzige zaze mu ggwanga naye nze nnina enzige ya numba eryeki eryefuusa ekizibu mama Pastor nkubulira omusajja wange omuzungu bamutwala waliwo enzige mutwala enzige mutwala buli simu esiridde buli simu savisi yaliro batulikuki enzige etwala omusajja omuzungu banne Pastor mutwala kukyala babadde bampita mukyala muzungu erinnya lyaweddewo lyafudde lwakakazaako Pastor njagala nkole saluuni akakazaako nkaswaze ate siddayo okukolera abantu nkaswaze ate n'omusajja gwe keewaanyisa akomewo gye ndi Pastor enzige eyo iye enzige eyo asha wantama jiganda gw'enzige gweva ku bba wange enzige gweva ku bba wange kuba takwagala nawe tomwagala olya buli ssente ze nze mwagala ate yangamba nawe takwagala yangamba agenda kuddukako ajja nkolera amaka tubeere babiri mukama kuwa mukisa mwala wa genda enzige yefe ye musumba yino kanjirabeko let me see it yeyo play iye musumba obadde ogirese enkola entya now what do you want me to do for it kaleme okuddamu okubaliga ebweru wanki akantu ke kasibe kaleme okuddamu okubaliga ebweru akantu ke ye ate tayagala nzikere you mean the play iye musumba kapule nkasibe nechifana nyiche nzize nacho nechifana nyoze nacho iye musumba with the photo chiriwa where is the photo kapula ako that play kasiba kaleme I don't want it to go out again. Wanji? Chichi nonga tulifena. Bano be bana bange mbadde njagala yagale bana bange boka kuba yagala nnyo ya zala zale bweru kati buli kaseera bamukubire sima abaliga nnyini musumba nze nyo mikoye njagala aterere wamu ate musumba naze n'ekirala wakoze ki naze n'enkumbi enkumbi neri mamu ni miraha yo jire kama leave it wama leave it yo japutema mavunike enkumbi jireke abange wanchi tulimo biri ya biri biri ya biri
Pastor nze chisajia chanjoga atenga chanziru sana waka chokane chinjoga nechintwala wendagenda nembela yone chingamba mbunkomewe wafe mama angete yambu ulithitha katinenko mawe wakacho kanga narina duka ona vudu singa saga na kutunu ulitha kumama netata ngachi kumanyira chaku je wamwe nechukuwasa atene chukugamba daye wamwe mama uti ya kubulidi chokana chisanga chikanika nentu ale mikisa jange nechichusa nechida mkufuga chokanga chiyo ole esente na enga techimpako wadene chukumi nechimu neku Christmas na chigamba chingulide chitetei nechigana nechig mwebi tiyevisaja neecho chachagala chagala na yecho bachiri chema maza ye orineni yake meka nina 18 wafumbirwa rinemeka nafumbi nina 17 nechitundu nenzirukayo emisinde naita neno we watyeringe manju nengenda wentyo cho chali chikutegedewa na chisanga ye wacho si chikulu pasta na cho chitonga nze chitonga gwe bambi ye chibebi waita manju wa mama ye chokati ansubiza business nga manyinge na yamba mama wange techiji padde chimazo kukoze sebya chokati ate chingamba mbunko meweka okukoze sebya chubino vyo kuhite manju wa mama na ogenda boki Mpesta tuwekole bibi Ndoza Bobo recording obo Kwa inzo kujukira pasta iga Elane chikulaga Type chi eyo musumba jabade Abantu ba wanse nyo Omanyimi na mitumbera muko kilasi Kati ngambonye ye wa high end Bakayanji abo bali ku high end Eyo webatyo Pasta iga Ye ya salawo asumbe abantu ba wansi Ere mbozi zo mchachi ye Testimone ziberezo Musajja mbadde malaya mbadde chiebintu webityo biasalawo okubelanga ye asavinga chitalo nyo pastor igaumula mirembe byo nebya kusobako katonda akulamuze kisa kuba fenali ekubo fena kastoza ali bwa kunsi kuno waberawo enkomerero teriyo chintu kyali ko enkomerero mulusoro okweyongerayo maso waliwo omukulu ono bamuyita Kano Fred Bandaliza Shabani Bandaliza. Aine bigambo bya yogerawo ebikute social media esawe eno kankuwa katambikano. Awo echagalo kutuzza yo. Kutuzza je twava. Eh? Mondo zange weziru wali. Zembera na satu. Esatu. Ni mundu satu. Yonto abaka sukari bagenda akasukari fe abayena rim tetukoza kasukari koka tukoza muliro kankwe akatambikano kakano Shabani Bandaliza ngayogera omudumunga agolekeza people power oba Bobi Wine katike katambula ku social media omanyi Uganda majja mu muze kat ku social media toyogeranga bintu byo nolowoza mbuno wobufuna obuzibu simanyo ba eno tebadde enkola ya Afrika Omufirike danga ne wabanga abadde mubi nga wafa abantu bamusasira. Naye okuva ku mukulu Kibuule yafirwa abaana mwalaba ebipande ne posse zagendayo kati ne kano Shabani Bandaliza kintu kye kimwe kizeemu simanyi muze ogoje gwava naye nga tusasira famire ya kano Shabani Bandaliza byonna ebyamusobako kuba tuli bantu fenna tusobya naye fubanye okulabanga Engeri omulembe guno je kugenze mu digito nga wobo yogera ebintu byo fuba nnyo okulaba nga woyogera ebintu ne bali bikuba mu myaka 3 maso katonda waba ku 10 nga woli nga tebiri kuswaza obanga abantu bali labanga gwe yali Yesu dia ennyo ndoza kyenyizo kugamba naye nga be babanene ababiri abafudde mu gwanga olunaku olwaleero sigenda kusuka wano kankuwe ka video kano Hello guys This is Charles C, official from Moyo. Mwebali kuwagira Zanero, mwebali kuwagira Final Channel. Yatu basaba mugende maso no kusubscribinga. Ufuna ka video kuna subscribinga, sharinga.
ukakase tuli muntu yena munsiyo munseno ne munsola ya buli Uganda nafuna ka video yako izanelo big up rego izanelo liwa kabi nyu montfuni ya kabi izanelo tuliwo kuwagira nafu kubanga gwe free ate free gwe izanelo wa free. Aya, I'm signing out. Mwana mulenzi ono alaba nyo Final Channel. Ate nawe osobola okumbereza ka video ko ngakawana Final Channel. Banku sabanti mpagira tuweze mitwalo 10 he tuchikube subscribing sharing buli kimu titi bya Final Channel munsi yonna. Nezira mokujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera dala maso mu December tugenda kukola give back olwa Katonda engeri gyayagadde mu Final Channel n'engeri gyatuyambyemu okula ku speed ya waggulu. Muyinza okwewunya speed kye ya waggulu sebo okuweza emitwalo 9 mwaka gumusi kintu kyangu. Yali atandise ku YouTube channel ba Facebook page asobola okunyonyola ku social media eyo kati atenga nabasaba emitwalo 10 era nga ndabira ddala mugenda kunyamba okujiweza. Nkusaba tino wemba ntusizo okuyamba omwezi ogujja November yakuteka ke namba ya simu ko yinzo okuyitira okunyamba sagala chinji kilo ya sukari emwe mala kilo za kaunga 10 zimala kilo zo muchere kadomala ka buto chona chona chito nocho osobola osobola okunyambako gwe na alina obusobozi sika ka muntu yena naye nganze neyama okuyamba mu December tujja chikolanga bajita Happy Faces Give a Smile Project katukolera wanswa NGO je bayita ka wechipa metujja okuyitira okuyamba kubanafa. It is a Final Channel, be in the know. I'm out.